Minister Muluuli Mukasa ategeza nti munteka teka yo kuongeza bakozi ba government ya misala batandika n'ebifo ebisinga okubeera ebyenkizo wabula nti abasinga ennyongeza bamaze dda okugirabako n'abasomesa basirikale baffe abasomesa abo matendekero aga Bagoloma University abantu aba science abo nabona ne kutandika era okuva mwaka 18-19 okwongeza kwatandika kugenda maso bina bitegeza bannamawulire mu lukiiko lwatuziza ku ofiisi ye agambye nti ezimu ku pulojekiti ezirinzo kakasibwa olukiiko lwa baminisita olwa kabineeti kuliko okuzzaawo akakiiko akagereka emisaala gy'abakozi akaali kajjibwawo omuntu ono bw'anaaba dayirekita okusinziira ku buvunaanyizibwa bwe yeetisse oba dayirekita wano wa public service oba dayirekita wa UCC avunaanyizibwa bwenkana buzito afune sente bweziti agamba nti kino kigenda kumalawo embeera y'abakozi okwegerekera emisaala oluvannyuma lw'okubanga abamu babadde beewa omusimbi mungi sabalala ne bafuna ntono ddala abantu bakozi be bamu bakolera gavumenti emu ensimbi bazijja mu ggwanika lyerimu basomera wamu bano abafuna sente ntono badde bakiika ensingo kiki so empeereza ye mu ngeri eyo n'enafuwamu agamba nti ekyabakozi abamu okwegerekera emisaala kivuddeko okwerumaluma mu bakozi abakola mu bifo ebifaanagana so ng'omusaala gwabwe ate gwa njawulo ogenda okulaba buli omu alwanirira kufuuka ki lwaki naye sifuuka executive director kati nebwaviira awo kifo kimu naye buli omu akola ki Catherine Bitalakwate omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'abakozi ba gavumenti ayanjudde emirimu gye bamaze okwawula ng'ajja kukolebwa balina ebisanyizo ebya wansi ng'ebbaluwa ya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga za machine operator receptionist telephone operator mulimu emirimu mingi kwegamba ng'omuntu ayigiriza aba vocational training school okutunga ekyalaani okozesa ekyalaani omuntu ayigiriza ababajja nze Dennis Kyobe ku Lwabukedde TV.